Jagadde nye bigambo byo Asha. Anange. Asha nga tumaliriza abasajja oluza baagala ki generally bonna. Abasajja. Abasajja baagala kwagalibwa. Nze nkubuulira. Tubaagala ennyo. Omwami yenna ayagala omwagale. Omwami yenna ayagala omukyala agonda. Ali submissive. Kubanga abasajja naturally balina ego, you know. Kati ekireetera abakyala obuzibu gwe ate oyagala ogimwambule ng'ate kiri mu butonde bwe. Oyina kugikkiriza nga bw'ali n'abeera omwami mu maka. N'omufuula kabaka. Kati wulira na Sophia omwami wo bw'omufuula kabaka mu maka n'ewalala yonna ajja kuba kabaka. Ekitiibwa kinene awaka. Wave waka ng'omwambudde niko kakasa ensi yonna ejja mwambula. Wave waka ng'omulaze nti kasasiro n'ensi yonna bw'etyo bw'ejja okumulaba. Naye wave waka ng'omulaze nti wa kitiibwa, you know. Agenda akiwulira, agenda akyambadde. N'eyo gy'agenda yonna bw'ati w'ajja okweyisa. Kati gwe omukyala, even if you have money, bannanga abakyala. Obuzibu bwe tulina betusinga okuba nabo, Sophie, kwanze njagaana abakyala bangi. Mukama mpadde omukisa, nkolaganye n'abakyala bangi nnyo. Naye obuzibu obuli ku bakyala nti bwe tumala ofunamu ku kasente, ng'ebintu tubiraba opposite. Kati n'ofuuka omusajja wa waka. Ng'amaka tegakyalina makulu, ng'omwami takyalina makulu, essente z'oyagala zikolere bannange. Twawule eby'omuwendo ku bitali. Kankubuulire, marriage is priceless. Teri sente zisobola kugula maka. Kyova abakyala obalaba nga bakoze sente nyingi ne bawasa obulenzi obuto. Baba babwagaza ki? Amazima gennyini. Because she needs it. Kati gwa kirina kikuume. Oyinawo eky'omuwendo already. Exactly. Then olyoka opasuinga sente n'ebirala. Wow. Yes. Asha, njagadde nnyo ebigambo by'omuwendo.